voilà. Soko yimirire mu kokaka. Mukimanyi. Wali otya muwala. Ndi munyaka wacha. Mwari neba muwala kwenonya asomera ano ku university ya wano. Muwala achoba. Hey, omwala oba mwita ye Jimurashi. Jimurashi. Aliyo yasali mbiri. Yasali mbiri. Aina akazigo mmanyo. Muwala wakike matema. Ogamba Amanda. Hey, ze mama we. Oza Amanda. Hey. Mbade nkusaba bambi omumpitireko omugambe nti njagala kumulaba mweta mama wa Amanda kale mami kale kamulindire wano kankulinde we mama wa Amanda omwana wa kisimbiri nga kumungi omwana nga ali ku university.